Omugaga Vincent Kafero wa Hosana Real Estate ya tuyende mu office nga wezikala. Abantu yaguze take limpewa abasoba mchikumu watano ya mugalidi mu office na haba kuzibe. Gabaga laba buli lensonge mtunze take limpewa. Mbini manyake wakula sati kwenye ya kakatuwa. Mbani buli lati yo mwakite kira kogula mbani mugama mwatu sasura ni kutumara yo. Kutiki na yo. Rezo sente za mkaze za kumareki yo wakite kutuwa mweta kari ya fuku. Abantu banabategeza nti bamaze banga lya myaka 3 nga basimira ebyapa bina akaggo nga kati nobo yabunatira kubagwa ku ntumbwe. Ebubane mirundi ne mirundi sina chanalizo ne bansindika kulyawa abalina sente be bayisaku. Bongedde ko nje tako mugaggo ni baguza lyonna liiko banyiriryo nga kali babasaba sente endala beegule. Abamu bakabidde mu ofiisi nga bategeeza nga bwe bali bannamwandu kyokka nga kati n'abeeyita abagagga ate bababba bubbi. Ennyumba zaffe abaana be tulina bamulekwa batata bwe baafa twagula ettaka naku yaffe manyi kaffe little savings zaffe ne looni ze twagala okukola ki okufuna ettaka lino tusobola okubeera oteeka omutwe bino ne mutuzeemu amaanyi nti abavubuka temuli bakozi abavubuka temuli bakozi tunaakola tutya nga batubba bubbi ng'ate ne mumulaba. Nabagamba si nteeka ti nno buli omu alina okugenda ebusiika era tunabagamba nti buli ttaka lyonna lye tunaafuna tujja ddibalaganga nga bwe tukola ebyapa by'eka kiri. Baliko n'omukungu wa gavumenti gwe balumiriza okwenyigira mu mivuyo gy'ettaka nga buli bagenda gy'ali abavuma buvumi. We did not see na mayanja when we are buying with Hosana Real Estates. But today, when you go to State House Land Matters to follow up Hosana's land issues, na mayanja will just chase you away. Balagidde omugagga nti ettaka lye yabaguze e Kakiri ateekwa okubaweerako ebyapa ate nga tebamwongeddemu wadde omuno gw'ennusu oba si ki abaddizizi baasooka okumuwa. Twagala ekintu kimu atuddiza ssente zaffe. Atwala poliisi mu kitundu kino Sylvester Mukula ategeeza nti embeera basobodde okugikkakkanya n'okukuuma emirembe. Commit myself to settle Kakiri clients in a three months time from today. Without any increment, if not, to refund their money. Ngarange chenkola mlimo mtono nyo kuma dembe, abantu batambuze nsonga zabe, mudembe bafeo. Joseph Setimba, ya kusaki degree nkwa Bukedde TV1.